Where? Hanging on the fence? Yes. Here. Kati wabade bagina. Naga manenga kuno gadagara. Ate na kaso nina kaso na kwata kaso. Kati engeje abade nti ari waka. Ngaba abana tibana chemwerarikiryamu. Tuchivumirira kubango mu bubuko yo tatumanje yava. Era kya tukoze kibinyo kyalo kyaffe. Tewali wo kusadda kabantu kugenda kugaggawaza. Era nkubiriza ebyokwerinda wonna okwongera okufunulya n'omukono n'erise joje nnyo abantu abeesabuwa abeesabuwaza tuli basabuwa tuli biki naye nga beenyigidde mu kutta bantu na kutuma bantu kutta bannaabwe.